Omubulizi w'ekkanisa bamukwatidde mu loogi n'omuyizi gamwesibye. N'osobe kyakangaye? N'olugankaye? Omubulizi Nicholas Muhumuza w'ekkanisa ya Kitojjo Church of Uganda yakwatiddwa lubonanga SMPC n'omuyizi w'essomero ate gw'alina okulyawo omwoyo obutanyigirwa mu bikolwa eby'okwegadanga ng'akyasoma. Omubulizi akwatiddwa poliisi ya Kasana n'omuwala ono nga basanze mu loogi eya Homeland Bar & Restaurant. N'osobe kyakangaye? N'olugankaye? Nkaye? Omuzire wawe Noha? Omubulizi ono aweereza mu kkanisa ya Kitojjo esangibwa mu busawa dinkoni bwa bikungu mu bulabizi wa West Ankole era ng'asangiddwa ng'alina empeta ku ngalo. Kigambibwa nti abakulisitaayo baze beemulugunya ku mize gy'omubulizi ono era ye bato ne batandika okumussaako eriiso ejjogi n'okketa entambula ze nga ono ye batemeza ku poliisi oluvannyuma lw'okulaba musajja wa Katonda ono nga yeesogga looji okwesanyusa n'omuyizi. Okete obusaasi omushiira muku ashemerire ku biisi ninga asabire protectinga that child bamukwatira niwo muroozi nyenda kusiima ba leaders abakozire ekyokukwata. Poliisi egenze okuyingira mu kasenge ng'omubulizi n'omuyizi bamazedde okuva mu nnimiro ya Adamu ne Kawa nga kino kyeyolekedde ku bizibiti poliisi byesanzeewo. Poliisi ekutte omubulizi ono kyokka oluvannyuma n'emuta ekiviiriddeko abatuuze okukukuluma olw'okuta omuntu ng'ono eyandibadde abeera ekyokulabirako eri abalala era ng'ekikoleddwa kyakumuleka nga yeegazanza ku bayizi b'amasomero abalala ng'ezza n'eddekera obuliri. Kandi mbona hati kitukoreko omuntu yeye yakozire ekikorwa kibi mufubira kyeta. Omubulizi niwe asemeye kuba arya ekyokureeberaho tasemeye kandi hati kusanga niwe ayo nakora ibikorwa nk'ebyo. Kyokka RDC w'eShema Prokeri ya Muhindo ategeeza nti wekinaazuulibwa nga poliisi yeekubanye n'abazadde okuteesa n'omubulizi balye enguzi wakubakolako. Habwokuba defilement is n'omushango gwa Namugomora onyetegereza so kumbe akizuri nti is true. There was negotiation that police ngobwo wakozire ekyo ekintu they released him ababa police they have condoned a crime. Godwin Twikirize omukubiriza abakulisitaayo yennyamidde okuba nti omulyoyi w'emyoyo ate yejeegudde okutuuka ku ssa lino nga mu kiseera kino abakulisitaayo bamugobye tebayinza kuddamu kumukkiriza kulinnya katuuti ka kkanisa yaabwe nga talina kyabagamba ng'enjogera ennaku zino bwegamba. Omulengu bagugiremu nk'omushiija mukulu alikukwata kaana ako kuza kukatwara kakurisa ebyamajero nk'ebyo ninjyana obuhango bw'okuyahangirwe konka tushimiye kuba nakora emirimo y'ekkanisa konka itu nk'ekkanisa soreze muto wamukomera yataha nkyakaraze n'akaana kato akokuherukayo atitukwiye ngu okwenda okushiisha abaana b'ihanga. Kyokka wadde byonna poliisi byesanzeewo biraga nti omubulizi ono n'omuyizi badde bamaze okwesanyusa ye omubulizi ategeezezza nti bamuwaayiriza. Nti egyo keesi naho be wagifuliire bwono is it true oba teri mazima? Ali Waswa yakusakidde eggulu lino ku Rwabukedde TV.